tukwaniza nnyo ku Bukedde TV mu programu tukole ensimbi programu etukyaliza bannaffe abalina kye beekoledde nga kye tunoonya kwe kulaba nti tubayigirako naffe tusobole okugenda mu maaso ffenna tukeera ne tukola tukola n'amaanyi mangi olunaku ne luziba ne tukwata wiiki omwezi ne guyita omwaka ne guggwako olaba tosenvudde bw'olaba munno ng'alina byakola nga bitambula kisinga okubeera ekyamagezi kumwetegereza kumusemberera nawe osobole okumuyigirako n'ebyo bitambule. Mulundi guno tuleese mwami Faruk Busuulwa. Mwami Faruk Busuulwa ono musajja mukozi ddala ali mu bizinensi ate ng'era alina mubukulembeze. Ali mubukulembeze mu kibiina ekigatta abali mu bizinensi y'ebyobulambuzi ate era mukulembeze mu by'obwannakyewa. Ye pulezidenti wa Rotary y'e Lubaga. Alina ebirala bingi nnyo byajja okutubuulira nga tugenda tunyumya naye kati awe tutandikidde njagadde omutegereko akatonotono n'ebirala tulyoke tubitegeere. Kati ebirungi bye nali nsomeredde okuba nga siinaako mukisa gyegifuna. Ate nga emboozi tebantuma ntume nti nali mmanyi bulungi okuvuga emmotoka okumala yunivasite. Kyannyanguyira nnyo okubeera nga nfuna emirimu gy'okubeera nga ntwala abantu ku airport Entebbe. Kuba nalina mukwano gwange ayinza nokuba ku TV gwali bamutabize Asumani. Ebiseera ebyo ng'akola ku Sheraton kati nga amanyi nti nnoonya mirimu. Ng'era ayanguyirwa nnyo okubeera nga mpaayo omuntu nti owaali. Ono agenda Ntebe ku kisaawe yanguwako omutwale. Kati Luzze yali mu bizinensi ya transport? Yali ku front office ya Sheraton Hotel. Era okumala training yange yasooka. Nga nsobola okukola game drive nga sina ranger mu motoka. Ng'okyekoledde ku lulwo? Kasente kewandiwadde ranger. Ako nako kampani nga si nze nkatereka. Kampani ng'ekatereka kugamba ng'efuna difference wakati w'okukozesa ddereeva anaavuga emmotoka ng'ava e Kampala mpaka ku gate ya park nga tamanyi byakunnyonnyola. Waba babinnyonnyodde nga si bye byetaagisa okunnyonnyola. Ate osasule n'ez'omu ranger n'atuula mu motoka. Extra cost yeyo nze nga nja kukolera byonna okuva e Kampala mbayise mu paaka mbakomyewo nga osevinze ng'ate abagenyi bafunye kye beetaaga okufuna. Okay, kati oli freelance buli kampani kwagala esobola okukozesa. Yes, sir. Kuza waali wasufu. Awo waali wayitirivu kubanga twali batono nnyo abaali bayiseeko mu ssomero abasobola abakola omulimu gw'obugayidi edda. Batunuliranga experience omuntu amanyi okuvuga emmotoka nkolera omulimu gwa tour guiding. Folo tuyingiddewo reviews zino abagenyi ze bakola ze bawandiika ng'omulimu guwedde nga bwejja eba nnungi kati nga nsobola mu mwezi okukola ennaku eziwera 26 oba 27 buli mwezi bw'omala trip ku nnaku 3 eziri mwezi ku nnaku 3 n'okolako 26 27. Yes, sir. Buli trip awo ng'ogifunako ssente nammeka? Zawe nsinga okwagala ssente? Nakoleranga 70,000 buli lunaku nga kwe kuli okulya n'okusula. Accommodation tezaabeeranga za bbeeyi ebisuliro gamba nga olunaku nza okuteekako 30,000 n'ogenda ennaku 15 naye ate ffe ezo si ze zaabeeranga ssente enkulu. Waliwo ke bayita kulikayo kati ani akakuwa oba ogukoze bulungi kakulikayo ani akakuwa omugenyi gw'ovuze asiimye. Omugenyi bwe yalabanga nga ky'okoze okyagala ng'era okikoza bwagazi tekaba kasalira. Ayinza okuwa 5,000,000, ayinza okuwa 2,000,000, ayinza okuwa 5 okusinziira ku mwenyi gwe watambudde naye okusinziira ku maanyi ku bukozi bwo. Ebintu bye batu abazungu naye banjawulo nti tebatunuulira nnyo kiki kasita alaba elementi y'obwagazi bw'okukola n'okumanya gy'oli nti omuntu ali knowledgeable amanyi ebintu bingi ankoledde mu butuufu n'obwagazi kyonna kyalina ayagala akikuwe ne waba talina ssente ayagala yeeyambule ku mukono akikulekere asiime saako ke kasinga otuwanga amaanyi nti okola n'amaanyi totunuulira musaala guno musaala wabula okola kusiimibwa siimibwa ne waba takuwadde ssente waakiri akola review nateegaabuulira buli muntu yenna nti omwana ono oliyo Faruk mukozi mulungi. Era nkyenyumirizaamu nti reviews okuva ku bakama bange n'abagenyi b'envuga z'aba nnungi nti saatuula mpaka lwe natandika ekyange kampuni yange ku bwange.
kati chwa chimana mbanga chichi cha freelance emiaka mukaga kuva 2 mukaga 2 ena 2 etana mpaka 2 10 mbanga linali wakozesewa tuwabira kona company emuntu je eno je nkolera nedda wasigaloli akwagala ya kutwala na yate chisesa nalinga ayagala ya ntwala nina kolera company satu zokka nganjagala nyo che baita loyalty eri omuntu nti bwe nafunanga company nga byemba denkola babyagadde ate ng'owasooka emirimu nga mingi egibiriŋŋana ng'owesanga ng'okoze emyaka ebiri era okukyuka kwange kwava nnyo ku agent nakati nkola naye nti nafuna abajamani nga batandika kampuni yaabwe omwami n'omukyala nga batuula mu mmotoka nga bapangisa emmotoka bbiri nga nze nvugako emmotoka emu n'emmotoka endala omuntu omulala tutandika ne tukola myaka ng'ebiri mu kampani emu nga yabajamani nga nanyi wano muddugavu ne nga bajamani bajjirako bwe tukola n'ekinyuma bo bennyini ne bakyusa kampani gye nga waliwo ebitatambudde bulungi bye bandyagadde ne bantwala mwana wa ku mugugu mu kampuni endala era ne mbakolera ng'omwaka gumu kitundu mu kampani endala era ne bafunayo ensonga ezitagenze bulungi ne bagulawo endala ne bagenda ewalala mugenze mu yakusatu olwo ngenda okulaba ng'ensonga ezibatambuza ndaba nga singa mba nga nkutte nze sizibu gye ndyo zitereeza ne ntandika ekintu kyange mpola mpola era ne baatuuka okwagala okuntwala ewalala ne mbaga naye nno nina kampani natandise natandikawo ne bangezesa nga bampaako omulimu gwange nzekka kati nga bwegiba emirimu nga mukaaga nga gize mu kiseera kyekimu ngenda bagiwa ewalala nze ne bampa ogwange kati awo enjawulo ng'eri ludda wa biki byewakolanga luli byotasobola kale biki byewali tasobola kukola luli nga freelance byogenda okukola nga nyini kampani kakati okugeza omulimu gwaffe gulimu kye bayita ekikemo ekisinga okuba ekinene nti omugenyi kati tuli mu 2021 mu Januari omugenyi asobola okuweereza ddoola emitwalo esatu size miliyoni 10 n'okusoba ng'agenda kujja 2023 ng'azikwadde 2021 n'azikuwa kati bannaffe bangi sente ezo bwe zijja zifuna okusoomoozebwa twagala tuuzeemu Sente zizaale. Omugenyi agenda okutuuka Entebbe nga ewooteri sinsasule, golira permits teziriiwo, jjukira bamubookinga mu advance. Ne batandika okupapa, ate kasita omugenyi ta trackinga. Ekisooka, ogenda kusibwa. Uganda Tourism Board erina department eriwo nga ye omuntu asasula okukwata byazaamanya bagenyi. Singa omuzungu alaga proof of payment nti yasasula sente yazikuwa bwana mukasa n'ozikozesa ebibyo ogenda kusibwa ye UTB egende maaso n'omulimu ogwo n'omulimu gukufe ogw'abazungu n'omulimu gukufe n'ebyolina biwambibwe bwe mulemererwa UTB eyingirawo UTB egenda maaso kasa mulemererwa bwe muti UTB ng'etwala maaso ki omulimu tuleme kulabika bubi ebweru kituufu nyo okay. Kakati bannaffe bangi awo waabasoomooza ngenda okulaba ng'ate nze nsobola bulungi nnyo okutuukiriza biki bye beetaaga so ne bangezesaako omulimu gumu ogwagwe ng'oli fala sente bazikuwa ozituusaayo mu bwangu era tolinda kwozaamu mpaka essaawa ya leero sente y'omugenyi bw'ejja si yange egenda bwebanga ya permit egendera ku Uganda Water Authority bwebanga ya accommodation niweba ya 2023 olina kyofunamu bw'osasula mubwangu mbeera siina risk katika nkuwa kyokulabira kyengamba yo gundi teteekawo incentive teteekawo kusikiriza abantu kusasula mangu kubanga mu airline bw'ogula tiketi kati tuli mu January ng'ogenda gikozesa mu December ogulira ku sente za wansi nnyo ofunamu emirundi ebiri nti ekisulo bwe kiba ng'okibuukinze kati mu 2021 kuba woteeri zitera okwongeza ne bongeza mu 2023 gwe tebikwatako sigala waliwo wasasulira so bw'oba wazoozaamu ekisookera ddala ojja kusasula ku miwendo emipya egibeera giriko essaawa eyo oboolyawo tugoba tuwafunamu mu kwoza ate era tugendeddeeyo ekyokubiri
sente zote zijja kubera vagalanda kwa account banzero ozenti dala nine sente nyingi za magoba nga sizange kubaffe uli yako ka commission iko katono kusente ze zijja nyingi sizo nanti zibera zizo ntikale chochi mfuna mu kubanti sirina risk nene okay bemuna fatwa tugenda ku mulamu we tugenda okudira tugenda kuba tutandikide delogena mu business avudde mbyokozesebwa atandise business yabasinga obunja watu kalubirira nnyo bantu banja abera ku mulimu wa lisera aloza jja kutandika echange myaka jita nga tatandise we tukubawo we tugenda tovao.